Maama nnyina Kabaka Yezu, gwe kiddukiro ky'aboonoonyi. Eno ye ssaala yange enfunze mu bigambo ebitali biwoomerevu. Wabula nsaba lwa kisa ky'ekingi ontuusiza okuwanjaga kwange eri Kabaka. Kamunsabire angabanyize ku mukwano obwetoowaze ekisa obugumiikiriza n'amaanyi bye yakozesa okuwangula enkwe z'omulabe nange nsobole okumuwangula. Wakamba Yezu ku mbaga yeekaana ng'ekyokunywa kiweddewo, kusaba omugambe nti waliwo omuyonta ajje maama ndi bubi. Kukwasa maama bazadde bange baabo basabire badde mu nyumba ye, ababo nabo nabasabire eri Yezu Kabaka bafune bambe emirembe. Nkukwasa maama abaana bange baabo bakulire batyo mu mikono gyo, emikono gyegyejaguza omutibwa balere maama babe babo. Swallow.